TBS Telefina kuoli program itiwa maso kugwanga humanyu zinze Steven Dunstan Busura ni muzukulu na mwama kwa galiza pionja galiza honorable wakaima musoke nsele kuhali one NUP honorable Chibedi Nsegumire NRM honorable Nsubuga Paul wa NUP njagala kujukiza anti kamfuneyo babili basatu uruvanyuma nkomeo mstudio tuuliziganye burundi ali kutelefina hello enyabo oli ku telefoni na manya ne joli amanya nze damali wala kida nzinzide wano kagoma nsaba mbaka wango yo nse gumire alo nze kusubira lye kabula muri bejo kubanga tsumiro liri mu mbera ndi teri kula erunga atuyari kobola mbonze Tete nakuwe yo, zengari kwa ukachinga, mwami nchai kumiki. Atena kuwa daa kalumu. Ya, zisa nyeo ni. Chira waze. Wevali nyo. Ewa nduwa mba kalumamba. Umulala. Aliku BBS Telefina, maso kugwanga. Telefina, hello. Hello. Yese wa amanya nijo sinzi dokuwa kwenu. Siganda mahadi. Mahadi, oliu dawa? Sanja. Wa? Hello? Oli wulu dawa mahadi? Ndi mulusanja, ndi mulusanja. Ewa meda jikitonti. Yesebu. Yesebu, kati nze njagade. Hello? Gena maso. Njagade kwe wazamu baka uwakaima, yebale kuita mulutaru. Hmm. Wewari. Yesebu. Kala, kafuna sembayo. Musa sile njaku watayo mieka. Aliku BBS. BBS hello. Hello. Yes, ba manya ni josinzi dokuba. Hello. Amanya ni joli sebo liku BBS. Amanya dobo kateke spaka mugomba. Munagomba oteso otya. Oteso otya nkulira. Amanya dobo kateke spaka mugomba. Yes, sebo. Jambo, oleseko dobo twe uliza. Nkomya mwebale. Nino koma omu studio anzo kenzi jeo no mai usuru anze Councilor Ibrahim Malagala okuva emaganjo government etubulira abantu abantu ebamanyi obate bamanyi obate bamanyi kitegeeza nti bayekira tubyekolereko usuru anze sebuli ba Cosma Waswa Munyendo wabula anze ndaba nga nze ndaba bwe ngamba nti okuwamba abantu kibi nyinza obutakeesa Kyazi Lubinga ena mungona Nsubuga Paul ne wakaima musoke nsereko mbagala abane muyamba abantu bamwe Zerubinga Chaze na mungona. Maureen na mfuma agami Nsubuga Paul mbaka wafewewa renyo. Bwani Kabone na emu amikibedi kari chitufu wa wangula na emu mwe muava kuma emu sevino kuwangula mbuganda kubwa. Kubwa mwene chivite mchidaba muja jatabuli chimu. Nikola Sendeje. Hivyo chibedi vya agambi mchana singa vya nekuka president abantu bandi badeba mativu nyo. Tata Jona umwagezu wa honorable passes na mganza. Minister of the year. Agambi. Elanga muwagizi wa President Museveni tata Uganda webali kuleta wabaka abensonga na dal honorable Nsubuga Paul oyo mukama katonda ya mtu wa denga kidabo ne ba mafia banja abali mu government omuchala go bayita nyaka isiki avudeo na alimsa parliament okuyisa tsente ogulira abe takamulusanja Loku Alan councilor elect wa Buyinja ward nkuyoza yoza mukanda wange abize watching thanks for the show Dunstan na Loku Alan councilor mulondo wa Buyinja ward Kitimbwa town council kale sija ba malayo inaeka kangezeko katono kagenyiruka ku Pentagon nakulabi agambye mwebale yatugambo baba akalunga akunga abantu kati wuyo addukide mu koti muzeyiti buhabula jamu megede ayogera ku Bobby Wine fetu koyo kutuswe chiwani era sawa yo nanyingira enale mune bino bigambo sibitegede kagenyiruka byugambye aha sebo anagee Dunstan Busura gamba hona ba wakaima msoko nsereko ina mulonda kululu council ya nchikoba asula nasa ono munama teka sewa gambe yakawa Dunstan thanks for the show mundekewa nae nsereko Robert from Makindye please thank for me Mr. Paul Nsubuga and wakaima for the great work they are doing thank you so much ulida wabaka buno wanawe baka ima msoke nseleko vude wa mwami
muzei Steven Busula senior aga ya kwanaba wakaima abe kobe tubera patient nsabo bere mugumikiriza ngo linda time yo mungambi ko mzee wangu kato Henry kato Henry na masuba mukikajjo tuli live kumukutu webale nyo na gamba Busula bale kuweleza ni mlonzi wa Nansana municipality wana baka ima mungambi ya mugombala ya sukuma tuchi alibu vii masanyalazi na amazi tuwagelele yo ajia kuchikola Robert Mukasa kweba lizenyo honorable Paul Nsubuga yebu suru achiba deto muleta iii msima busimi inti mulesi unguza vivuzo Benon Fretu inama siko weba li kubango tulaba kari dachikansi Gaza munana mzigaba nyabweni kutene peni bili ebiri zange za kusibuliramu honorable wakaima msokese ne honorable wakaima dakika meka ngabiri okusoka byona njaga kwebaza aba batuliza njaga lokubategeeza waliwo ebibadde byogerwa ebya babaka ababaka ba parliament abasinga okugeza supposing otunulya Buganda ena babaka 10 mu 5 erina population ya abantu milioni 9 oba 10 Botuni ya West erina ababaka 2 mu 7 erina population ya abantu 8 waliwo obutali bwenkanya mu kusasula mu kusala wa ababaka okugeza Nansana ne Busiro owa Segona nze nakasinga obululu obungi mu babaka bonna aba parliament ngo omaze okuva ku Segona nafuna obululu 6 n'ekitundu eyanzire yafuna 10 n'ekitundu honorable Segona ya singo yalina bulwala 10 naye nga ate mu bantu Nansana yesinga twandibadde n'ababaka ababaka bana mu Nansana yokka era naye bakikolo obusosozo okulaga nti ababaka be aba mu Buganda batono era bibi era segumira yenyumiriza mu ekyo nti ababaka batusinga olwokuba waliwo okujjawo ababaka abandi badde abalabika njagala okutegeeza abantu bonna abatuuliziganya nze mbadde wo opposition I've never seen a senior member of parliament or any local leader akoze emirimu nga wakaima tekiberangawo wakaima enguudo za mwasanjala yazikola wakaima kigwe wakaima musoke nze kwekunja kadingidi nze nazimba HTB Nansana municipality mwetula ngame nazimba analeta amazi over billions of money echo tekibangawo in the history so era neba za abantu be Nansana municipality nti mwalonda bulungi mwalonda omuntu asoko bagame musule bulungi era njagala musule bulungi atembagaliza be munjagaliza honorable Bonsubuga Paul manager Busiro mbaka Busiro North isoke ndera njya kwebaza Danstar babali kunchaza amen bambona nakutakuyitanga atenga nkuyisa lwacho badito mulita sokati abantu balaba new kids on the block new faces on the blog so be bansubuga Paul nyakwebaza abantu babu Busiro North baganda bangi batikoze mwe muri mulungi nyo kutuzula Danstan ekyo kutuzula bana Busiro North mwazude zabu ati nakano makamanye sijja kubava munze nchali team manager ebya team manager sikufuna kuteeka mwira bade bakimanye chivula basazeyo bansasule banteke mpali ya menti nyongere okusakira mpira ngenda kuba sigalanga ni manager wamwe esazalija kutwala ne kubikopo atenga bitukoya na abantu abala so neyanza nyo neyanze gumukisa guneno nekansembiyo nga neva za timu yange ya Busiro Mr. Danstan timu yandi ya parliament yanonya akalu yakulirwa timu Nsubuga Muhammad bantu bala meya wa Kachiri Town Council sima nchi ndi bawa ne mukama katuno natali yanguzi abansa sulile all right kuangaliza kuangaza bominsa ba sports oli ayogera nyo wa information mwamchibedi sibula neyanzege njagala kudamu ibuzo bitono nyo omukuru agaye ndi kamera ziraba bayite ziraba kamera zira abantu bonna era nkakasa nti buli muntu yenna akola kyakoze kamera ebere mulaba obuvunaanyizibwa buli eri abo abateekesa amateeka mu nkola okulaba nga gakwata buli muntu yenna azize omusango kaabe nga ali kusaidi oluvuganya oba ali kusaidi olwa NRM basi oli manyabo kubanga amateeka tigamanyi kibiina wadde eggwanga wadde ddiini muganda wange omulala yagambye emisebe nti kibedi anoonya mirimu alabika tamanyi kibedi alabika kibedi tamumanyi era alabika tabeera misebe kubanga ne misebe gombola muluka gw'emisebe kibedi yagwangula
nulecho abantu ngaba chakuwa bakayizi ba bonna bonna abantu banja bali eyo abali eyo abemiseba namayanja bakato banji balukundo buna abafuse ensongo kulanga mpangula misebe basimu ne banya bonja kubebaza mwe namwe bali nyo mwe bali dalbe sobode kumenya basekyanzi ba ni beru bonna je bali banji naye sawa yonanzija njabu bategeza nti omukulu ayogedde ekyo tamanyi kibedi kibeta nonya mulimu kibedi yaze kusavinga bantu omukyala ayogedde ku somero lye kabula muliro mu muluka gwe ruunga egombola yebulera I mean ye kikandwa basi muli manyabu mazima dalid somero lyo yeta okuterezibwa tujja kuliterezza naye bagamba bulijjo nti emirimu ajanga giri etaano ng'ekyebyenjigiriza kyekisookera ddala nja kusala amagezi gwe n'okulanga mwanyi naze essomero lye kabula muliro mugombola ye ruunga mu muluka mugombola ye kikandwa mu muluka gwerunga sebufu ne bannaffe mwenna mwebale nnyo njagala kubategeeza nti kibedi waali mwamuwadde obuvunaanyizibwa era mbakakasa nti kibedi mu parliament agenda kuteesa nga talina gwatiriridde wabula ng'ateesa ddala ebintu ebibira ddala mu bantu wanabangawo ensonga ng'ekwata ku bannayuganda wanabanga ensonga nga nkyamu nja kujyogerangako ne bwenabanga ensonga nnungi naye nja kujikola ki nja kujyogerako kubanga nkimanyi nti ekinyiriza omuti tekivawa gulu wabula kivaawa wansi mu parliament webali nnyo okusiba omukulu Dansan kuleeta wano ne baganda bange bano Ssaabasajja Kabaka awangaale kale nawe nkwagala wa minister bugwa bitalaze kuba oli survivor wa survivor Nupu massacre mu mityana Nupu nagisobola kale abantu bange bonna ebirozo byowulira bya bantu nga bwemba kuleeta wano ku telefayi na sibyange sibya abajidukanya oba obwakabaka n'ebya bantu nga bwemba kuleetera webali nyo honorable Wakayima Musoke Nsereko, webali nyo Salongo Kibedi Nsegumire Semata, webali nyo manager Busiro honorable Nsubuga Paul, tugenda maulire agesigika ne Joshua Musasi Nsubuga, wamune mire nambola neutral sign language. Team jenkoze ne akiro kya lero, njagala kubebaza Derek Muyanja, waswa Evan K, anawa social media. Kumata kumira mpera nze Steven Dunstan Busura, wangala nyo Ssaabasajja Kabaka.